Your mother, father? Kulu. Kulu. Bonna. Bonna. Okay. Jam 7. Jam 7.
Je suis allé à la maison.
It is a Christmas. Bandange? Merry Christmas and happy New Year. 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 Passport.
Bade mmanyi omuntu ajjonga gamba teyagala kyakunywa. Alina okuba ne pasipooti n'enzaama y'esawudi. Atagiina tatuulako. Kati buno bwe buki? Saviyeeti. Kale. Kale tuyanze nye tuyanzeke bannange. Oyinayo omuntu oba abikoze. Soko muite mulabe ko mwebaze mulungu. Ne mwanga ofisi na mulaba. Sina mulaba. Kwenda nabuzo mwami omukakamu. Yali woda gowana. Gotendereze. Kapitawe. Tata. Awemi ya wange. Yono mto? Yo mto wange. Wow. Kaso kazi yake sawa ba. Daddy. Kaza kule na tata. Nawe gaba ganda kasika ina kubuzi. Bana. Bana. Tawo nyumirwa ne bagamba okunaba. Sali. Nachindu kunaba chafuka chitungu. Engalo obo mubiri. Bana. Mbadde mbuzi. Nzengere meza jeno saidi nzikirizo baku wa mko kumgonga katuni. Tuchina buzi. Kari. Kati. Kati chambanya wa nubali nze interview. Nenye kusokwa. Nenye baso nye mko. Anani. Interview genda kuja sawa yuna. Nae. Tu veux que je fasse? Non, tu non. Non, non. Allez. Avant de te faire aller, qui dit là? Je sais que tu vas gagner la gueule. Je crois que tu n'as qu'à te faire. Ah! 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 Sali et les mêlés, yo. Avant de manger, pourquoi tu veux que tu te Tera te banda banga ali. Kagalo, nero injiko. Eriwa. Tusoro kulya kusowani emu. Nawe. Wamma Rebecca. Salilo tagenda kulya. Tusoro kulya nesega kusowani emu. Ah, eh mmere yo. Kwa nini angatua na nani? Nani mkuu anuko ba nani? Ah, sasa angatua na wewe. Nani kati? Kwa hiyo na ngaki reji na na kwa ideka angatua na biemiki. Kadeka deto, echa masima. Nne gombi angatua na kuhuri de. Kwa nini yangu itole weko? Ah, yes, yes. Yeku mara. Mama. Bismillah. So itangu wewe ndiye tukuli kusaidia ya fe. Mbuka story. Mfaa kwa nyumba. Mungu mbuka atangu kumwanda bubi. Tuli mu olimbo mwanda manana. Anya testing a microphone. Mbuka mbuka mbuka. Kasi ya kunira wokali. Mbuka mbuka. Mbuka mbuka. Mbuka mbuka. Mbuka mbuka. Wala mani mwenye njunze mkulu? Mbuta kukwana. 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 Ndija kukwana kwa ya zilide. Ezaji. Ana ya ndija patisa. Kwe, nonyula kamazi. Olubuto olugenda kwega na sali mulise kululo no lwange. Twabazi labi. Osoka lukuto kutte. Mulina muli. Yita watu wali ta. Pozizi. Muluje so tuluza tutya. Bijo. Buza apa. Ongwe bana. Ah. Sedera bijo. Yala mani. Kisoboka. Yala ma. Yala manoi. Yala manoi, mama. Noi. Mama zeo. Sitekeza bobiru ya imba.
This is Uganda. Welcome back. Thank you. Eh, uli de kawe wakali eno. Oh. Hmm. Eh? Okauli da? Oh. Eh? Okauli de. So se nempa no mami, nemu suuta, nemu susuuta, but nga uli jo, ladies first. So kawe bazo mami munga tatuna genda wala, na namanya tatuna go gila. So la kewa zanga nini? It's the second of Fukamida. In Guyambeco. Why? The Pitching Mamuco. Guyambeco. Ovansita Meo. Ah, Deca. Vadiva went and never one base. You can use English and I translate. Uruganda tata lukusumbua, ngulia lukuzanya, chitegezo singa kwe sa luzungu, na luteso. So for your girl, so Fenaga Saturday. Aha, to Uganda, little girl Uganda. Negative watching Gala. Nafe tusa nyiso tuwa niliza mumakago. Netufu numukisa guleo, netugu naba bunabi. Era mweba letuga bula, wana ye tulide. Tulide netunywa. Kama wewe chiteba. Katika akati, amanyago. Amanyaga ange mpitiwa Apio Rebecca. Apio? Rebecca. Opia wa musajja? Opia wa musajja. Apio. Apio wa mukazi. Okay. Kati nzowe netuma Apio Molishid. Ah. Umana kwetuma Apio Molishid. Wino kwetuma Apio. Bana ngo Apio Molishid munda ba. Ato ba fana. Mfana nyo Apio. Hey, my name is or I'm called. I'm called Apio Molishid. Auntie. You? Okay. Kati kakati. Mchara Rebecca.
Joba de miyake mika joba de mi? Ebiri nechitu mundu. Muguangaji? E Saudi Arabia. Mm-hmm. No missing omu kisoko nova mnyumbe bade kuhisoko lo nyimu ya gara kudaka. Ati kati home is the best. The best? Yes. Na yate sete zezi singa? No, zezi singa. Yeah. Dena ye chumala. Wama tata kati vitu vino guobi manyu. Nima kuchela waneno sente. No omu kwanu. Ogena naji. Oido mwani wageno kusoba mga kurembeza sewa mkwani. Atujajiga tawamu. Mwajabiga tawamu. Ok. Eye ndo uzanjaga. Mujikute. Sente biteke wabali. Omukwano chejisinga vena vena vena. Katiba neno. Mkulaba. Ote kateko kwa galo genda. Luyogano chi. Mpimi mekazi wafuna. Mwami akuganyo genda. Kabe. Togenda. Pozi njogende nyo. Unyogende nyo. Namanyi roko. Ya dokuga amanti, don't go. No. Nga chichi. Si mububi, si wakuambu, wadisa ya galabela, it's like tubere wamu. Na yenga, bulichimutu achogela kumbulonji. Nga mutesa. Nga tutesa. Oba nyama nito ogena malo miyezi. Miyake eji. Nga chumanyi miyake eji. Wakazi mmanyo ogulimba. Wamatata. Ono ngomukiriza amba agende. Era twatula mu meza ngawola wakati meza iliya omukanya. Muulira mbu wamukiriza okugenda kisoboka? Namukiriza. Namukiriza okugenda. Ngejano gena mukiriza era naye yakumya obulungi ngeje twala yogera. Abaana oleka bameka gwagenda ku kiyo. Nabaleka babiri. Babiri. Ndi mukazi nga yine ekyejo. Si kyejo. Nuleka wana babidi. Hei. Katona ya tusindi kakunzi tuzale tuare. Mbale nuleka kumi. Nese babidi. Bendalimina. Okay. Yeah, kati ngote kati kugenda kucheyo. Mm. Chi che wagumi na konoga manti. Allah anta asangende omwami wange na musanga. Echi soka mbiona. Mm. It's like we move era we move era wamu obo ekintu no soka kumanya oyiga muno ngamba kati wano we mfuluma wadenga sinatuka wali eri nda kuba nsanga yo muntu mulala tumuteka ko ba muntu nuliza leso bali gabaga amati we na soka kumanya mbu wadde mfulume ningenda mawanga ndi nkomawo sange kite kitali changu nenze chamberera changu chamberera changu umusaje tabanga ali mu chupa. Asi chupa. Okay. Katiche jisizo bakuma. No ba wangaza. Nga kukwa atagana wa dengoli wenu. Echinte chitus. Echisizo kutukuma. It's like okera nga tuwa gira chenkana buliru nako. Bade wakua wifi. Ndina wifi. Atenga yeta ina wifi. Na ya inzo kusule njala alavenga mkutu. Ani musaja cha sule njala njirida watu. Wamona kuwa hizo so sule njala. Asula. Asula na gamba nsuse. Mkuhuli nite. Tata. Tumwa hiriza. Tuliba saja tuetunuli. Njalo manye ngiri jeruma. Oinawe tano zo. Okuleka data. Echo okulio chileke. Achileka. Chileke iza nega siku. Kuma nange wala hirisula. Unaji suze da solo communicate ina. Kati, mwiki, nga solo kubira mumu ndugu mwe vini. Kaso ya maana na kubiri na damu kubiti. Niyake vili nechitu ndu, tia kati ondanda wa tasumbo. Ni mbate manyo mwami umurudi mwali mwade kuna ye, nga temuche ina madugu wewe. Kati fe maduga fagabale gayo ngira buliru na kubika. Lafu kaserwa wa madunga. Ya feyo nebda. Oni ya gama tinepo babuli kasari inakulinya jamu kumobila mwina. Echi chasi nzo kukua seni na kufete tulina mbuba. Aneta ina mbuba? Afena. Ikwe? Sirina.
Jifana na? Iko obutala na buba. Antu. Ngole mchara mteso. Ma. Sitiri na. Mwaka kusekere. Atumani sitiri na. Zinga wada sirize ya ndigo. Kati bibi na bibi lao. Aha. Baby oliwa. Ndika. Kubakuruji. Tetiri jo. Hey. Erecho wabamu. Kwa hirisa ayokere mbunari mbuzi zako. Omuchara one buba ya rina hawa. Mchara ye taina buba. Taina buba. Sobola amwa ndala nyo. Eh. No bana wetokola biletera muntu buba. Ah. Okay. Katika kati. Mhm. Obufumbo bunene. Mhm. Mu maze mu myaka meka. Tumaze sofa na utugenda myaka 9 years. 9. Mhm. Kupenda njoga no mukazi ayingire myaka 5. Ndi mukuru. Nuga 9 years. Ndi mukazi mukuru 9 years if I'm not mistaken. Mhm. Webandi mistake ntu nzo kubanga tugo. Ngo ruwa mwami ya ufumba. Na ufumba toke. Okay. Tu aona ba fumba nawe kaunga. Sike kasiko kena. Genda. Eh, anyikwanga, aniganyo. Eh? Eh, etoke ya singo tege. Eh. Kali, ngo ola ba ntinze omuntu wantu nolira emu kubya singa okunegombako. Ndi muntu mulamu, ndi mukakamu, omuntu atagenda nnyo byakulya atalina mululu. Omwami oyo, mu butuufu gwenga gwe kikyo singa omwagalako. Omwami wange kye singa omwagalako, ekisooka muntu mwesigwa. Mwesigwa. Trustworthy. So 100%. Okay. Ye muntu, it's like, I don't know even how to explain. Na ye muntu omwesigwa. Buli mukazi yena kye yeetaaga mu maka. What's the matter? That's it. No. Unless you see Mukazi. Hmm. To all Mukazi, I tell you, I always go to Bow or back massage. I tell you, I go to Mammy. Hmm. Name one more game to always see. No, it's okay. Massage, I love it. Quick, I'm a bulchimo. Bulchimo, Mukazi. I'm a customer, my chibagger. Oh, Mukazi, but then who was his own number? Bow and get. Ayambala na woma na nyuma ulibya wesigwa ekireta okwambala no nyuma obwesigwa tusoya kwambala no nyuma ngato ina makulu munda mugwe nothing tusoya kwambala no nyuma na yatenga munda mugwe olikirala obo bikagoni bidole bebambala bwe kati shegeza buli anyuma aba mwesigwa si buli anyuma aba mwesigwa eh anti kati mbadde tobola bandi bwenti Ndi mwesigwa nyo. Nyo. Sajira weduka. Eh. Kati mbade ncha kuongira. Nyongira. Sajja mwesigwa. Ayagala nyo family ye. Tutu si mwairiza. Ayagala nyo chigambo family ye. Waluhu mtu watayagala family ye. Nenda. Kuna sinzi. Ayagala nyo chigambo kuuliza mchala wanga wana bangi. Bantu bangi. Kugamba abantu bangi. Bali batia. Your mother, father? Kulu. Doesn't take your body. Kulu. Bona. Bona. Okay. Bona. Ayagolo bawuliza. Bona, are you not making sure abawuliza? Bona. Oyo, tewaina muawadi mugule ya tayo? Yetaga. Awadi yetaga. From day one. Wama tata. Chi. Chiri. Mukuuliza abantu ba mukyalawo obufunira muwa ba mukuwa byaggwa kyenfunamu kubanga sola gamba nti aa njagala iye kenyini nga abantu benekola ki nebera nga sewagadde obugenda kola famiri olina okola ki kwagala abantu bonna obugenda kola famiri nogamba oyagala just mukyalawo obeera nga tukoze family tu mubufunze boba wakwagala mukazi mwagale ne bibiye ne bibiye byonna baba ne baganda be ba byonna baba na ba family bisijaga abaganda be wawola wawona ba family bonna wabasobola abagale eh si mubiri byolowoza sina kyendowoza sina kyendowoza atendowoza asalo gisomera munze azalizete yayogedde eh yadi tayo kile tumwa hivi. Okay. Kati nkulaba utuka mu gwange la Saudi. Yes. Chicho walaba ndicho geno singo kusubwe Uganda.
chintu chena soko it's like ngangenda kusubwa Uganda ya family yange. Okay. Yeah. Njagala nnyo maka gange. Amaka ga musajja? No. Maka ga kolebwa abantu babiri. Ate kati omusajja abamutwe gwa waka omukazi naddirira. Kati nze bwe baneeyanjula neeyanjula nga maka gange. Say, and you are not a gang. No, sir, then I do not a gang. Nay, Baba, call it in the chimney. Why no groom broke Tariko Yama? Aha, Avana Bobalika, Mugwang in Uganda. Tato yo mami wa fomulonji. Amaneji nza ati ubala bilida. Nga ati musajja. Kwa basajja otumani tukira kukola? Abadewo. Abana. Pala wanga titsubala kumaneji nga kukola. Tasubala kubanga akola na abana. Okay. Nitusala wonga fi. As a family. Tuka mbalana. Tubawe mama. Okay. Mama kusaidi yo? Mama kusaidi yange. Okay. Na ye okuba wa mama kusaidi yange. Abadde wote enkana alinga lwa kwa mutasula nabo. That's what I can say. Okay. Na yenga 24 hours I'm not making a show ambaba uliza. Bali batia. Bali de bayiwe de bas. 24 hours. Mungu sajo go wana. Ebintu ebyo bitufu taato badde ngo monitoring. I'm a man. Gano manye gani? Manye gape. As a family. Manye gamwe. Manye gape. Gwenu mwami. Mwami wangi. Okay. Bebe muku vya kutuwala kuchekola na yebe bebe muku vya adako lelida. Okay. Tuwa nginda, it's like nge ndowoza ya afe, ntuka abana wafe. Tukukula atia ukubakuza. Mumbera, it's like ukubaja mumbera nga fe, jituwalimu. Okay. Kichavu dofe okuteesa nga makati. Zee oba kufuluma. Kufuluma nge mde yi mbanga nina opportunity. Yiye, tukwate ngalo, tubiko ni chitukula. Nga ndi mkujika binji wanu. Chite gina sonu manejinga amaka. Agawira ikumi na atano. Ulama kezi gini mbaigamu. Pola mpola jajiso. Katitata, tubula yo, oba tuetaga kusobozi chi. Omuchalo no mumala amampati tufuna omulala yiwana nnyo Nga elita tamanyita baina sabuni wa baina sukari ya afaa kubera jakolachi jali okay kadisali bina ebintu bitwale nga chikulu okitegedde manyulu sibikuita ku mutwe katika akati ana abakazi musajja watu yo omwagala bwangu Bagambe, ndio uko tumugabana. Bambi, basweet, abali eyo. Gwo musanga ko chechidako. Sina chesobola mukola naye bambi, mbadde musaba afune byokola. Eh? Anonye banne. Anonye banne. Sina chesobola. Babambi furukwa. Je bali abajibba mu bufurukwa naye nga wano. Foot.
abakazi babere ne bepanga naga manzo musanja namana kona koluyi wetu awukanira guba kube bikonde kicho zaku obata kubanga anti kata kuviride kyo kukutakuba tankubanga ko aliwa waliwo bufumbo butali mu ndalo na kulwana gana ku Uganda ya lero tata hello nkulaba namanyi nama kulunga laba usoka suko omugere mbono mchato mkubanga ko omugere nyinzo kuwa msaje munange omusaje munange obukasuka nagweri ne mushala wange Reka nawe umukazi wuno emera gifumye leti ato mugamba ka kundamu munone mugo kasuko mugere osubira chikola masa mirimo ola wakati mirimo ja waka kitirivu okay abachala babe ne mirimo kitirivu kati gwe nzenja komawo ngaye aone okola cha ino kunaza abana ino okola chi aino kunaza ngo ebichi eh wafumbaleti simunenya kuwanga ne weda kole ate wanyiga mukwe lato munenya wanyiga nyi njya mubuza ndi kiki kiki nga lero lero nga ebera nga lero banange muyiga mwizo kubere no kasuko mugero mukazi no mbolu to ne mbamu katika kati Nina kandu kamuke na higa. Nchi omusaja buluwa velo mkakamu. Chitekezo mkazi guwa ina aparuka nyate mkambu inyo. Buwe chitu wachine kusaidi eno. I wafete wali. Mwena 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 kakamu. Simbu fena tuliba kakamu. Andi mwke edalu. Andi wali mwete edalu. Edalu? Andi mwke edalu. Chucho sigenda kwa edalu. Na ye. Weji tuka kumwami wange. Ndalo edu si different. Kubaje mumani tayagala bya kulekana. Tayagala bya kupaluka. Teka tisi sobola chikumu. Chitegeza sali ya mweta midwada. Kuwe dali hono. Anti ngamba nze. Nze mchala we. Mwataba inako. Nia msaja tome inako vizi wabida kuwa odigiri mwana lika. Msaja kama mwana lika. Mwana lika. Mwana lika. I'm not going to be able to do that. Ya abana bameka abantu bameka nyumba jemba demba demba ntu ba 3 ndi wakuna ngwingo badole za bwerere ziza bwerere baba bantu ba 3 albeta wano omucha mu muganda wa fafumbita abantu abawera 10 na babi uya cha sambira wa gununga janzi kati gwa abantu abasatu tuna ntu badoko la cha ifuna sija kuri mbambu mbadde it's like oba what oba what na inga bibe mbadde basatu mbadde basatu mbera tujo baddo itamu aye mbera nje nali mpitamu si chamani nyo kutwale kusawa tucho ne baliza katonda si chamani tuvude tubabanje miyezi emeka wadde wadde eh wadde chicho day 1 wadde babadde basasula bakusasula mu budde Mubudze ngolusi banza sura nakunga sina abanja. Namba amaino kusasula nga ze sina kola. Nabanga mwezi gulusi genda kuwa sente kankuwe lumu. Family eyo ani oba chicho inzo ku down obenyumiriza mnogambo. Tufu bankolera kino mbebaza mwe bali nyo mwe bali nda. Ah baba de bantu balamu. Mwami na mchala baba de bantu balamu. Bantu bategera kigambo omuntu. Waluwa batategera kigambo omuntu. Waluwa. Banji. Okay. Na hebe bana abantu bategera kigambo omuntu mbogena mugamba nwadde. Ngatona na munyo nyalambo ndi mulwadde. Kuba omuntu gwe siba nayo bomanyire lazukuse. Si bwatu wabera buli lunako. Okay. Era jakukubuliza Rebecca oli bulungi. Mulolimiki?
Tuwa chukotisa nyo luzungu. Ito uteso tenuri yo. Bama nyo luzungu. Uteso ugera ngotabuse. Nga waye vude kongo yugera uteso. Uwaya weziva kuru uluruja. Iya, wabawa tuchamanya luzungu kwa deuluwara kubatu chavulila. Nihiku utese banga ni wadeyo charujukira. Ndujukira na ya antikatiduja nga ngawe ngambi nga waya katimia. Kati ebyo vyo kia teba kuulida. Wabangi teba kuulida. Baba wa teba kuulida katiba chakuulida teo utezo. Kata unuta niko gama. Mpazi baro kira bata? Kudu. Uwe gara gama na izi kuyo kunsu mwano kuntu matu. Mama chua kira bata. Apasong. Eh? Bagamba apasong eh. Apasong eh. Mwala bukwa apasong eh. Apasong. Eh? Chikena chita? Apasong eh. Apasong. Mpaka imba. Apasong. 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 Oroziba zivudeko. Zivudeko. Baba dili batiro zikulako. I told you, Munga want to find it to be perfect, to be 100%. I told you, Munchigan, and Nichiba Vaco. Now we know to Kakasa, no Vaco. Jovira, why are you one way? No, it's no more lazim, lazim, no Vaco, whatever they would devote. But was it Vaco in the Kakasa? I can't say it's a Vaco. I'm going to go to the house. Nagenda kola. Nayenga inzo kubanga oyina byokwasaganya. Nabanga ya agenda kutuma. Atenga byakutuma bimuli mumazo. Katugeze aina esowani eri mu kisenge naje kutuma. Ndalinda kutwala ku kisenge. Iyo so de yawo. Oya yawo. Nakuyita oli muntu molusi yengoyo ba masowani. Rebecca yalla. Oja. Katugenda kutuka. I'm not going to be able to do it. Kati za naku tumekone mgama ni kasoda kampereze. Nga nkeweleza. Mo lazim. Ebi ebyo. Kati kakati. Wewe mu. Togamba paso. Kati wewe mali kupaka sa. Kati kakati. Ero genzo kumalizo kufayo nga teba. Tuwembo mkunyiza kono unaku norumu. As nedda like mu family yange abantu bena signing abena badinabo abayo singa kwemulugunya
Na ye musawa uwea sembayo, mkazi ya funda utakanya na ye mbawe. Na banga adno kugende wabu. Adnobye, it's like kangamba adnobye. Ngailo mutaraka. Eh? Ngailo mutaraka. Aha, kata yeyo inafuniramu uko kachallenge mudina kuzawa den tono tonao njo kempe. Ngosila de munyumba no mwani na mwana. Ah, sasi gade munyumba. Nalingi no genda na ye. E wawe jano bende. Na waba noba, umuntu wa wate ya mahali kipo nobo nobo. Bariba noba, balabe duka. Ye? Yeah? Banja gali za mwagali ze, sa mwagala. Ema mkalo wawo, pasi musile mende. Aba wala kubatu singo bulu unji. Banoba. Oba engeri jiba wagali zo wagali za chofura wanoba nyo. Maji, I think. Okay. Katika kati, wagena no mchale wawe. E, nalimbera no mchale wawe. Kutwa kisa baba fudu kumulamwa. Neda tuwe tusigala kumulamwa kubanga nani sigala nga umami ya sasula. Na ate nga mbela no mchala. Wamanya kecha batabula? E miya mchisengo batu saa bimanyaka tukotekila wanogweru. Rebeka tegula, Rebeka leta baga tukie. So kama nani chisenge bibachi rongo sana hebi lala? Azi. Kangambe makage mnali mkolela nga tewali bia private, tewali private. It's okay. Like no gamba chisenge chabwe to ingida. Febintu bia fengeri yutu wa denga tuli batono atenga bana batu. Nga tuko la chirinji. It's like nga, would you ever... Kugamba kutuwa manya chaba tabula. Katiba amara umchala na akuma wewaka. Teyada, ila mulese wa... Yanobu? Chirabika, poto, yes. Kupa katumaze wabwe mezu yebidi. Nga jamara diyo. Sasa je tutechai na musango. Era ndaina musasi de. Naweza sasa na musasi da. Kwa tiji je kala kuna ba mutemaga. Mutemaga. Mutemaga lagu. Oba na je jumga sasa. Bati bati. Chimara chimara. Na basa java chimara mbuba kazi wa wewe tiba na ba kati tachipa kule la. Yo musasi na. Na basa. Mo basa jambo ba na ba na ba kazi. Kugamba bo nesha ya busi ya kunaba. That's what I can say. Aga mumkazi kwa gendo bo gendo, wato mpitiride kono utana hawa. Mira bote. No mbili kuhonsi yu, wano walibu kukubafu. Uja kuna hawa, so kumalidi. Eee, kati kaa kati, embera kwa YouTube yibade. Challenge chi, kwenga kumuntu. Zobade ofesinga. No gama, sana jiswa mkanga nina tiketi yangi. Na ndibade mukono sawazi. Challenge na funa wano sawe sembayo jengugama. Wano makagwe tuwa novela. Olige ya novela mugu wano novela kukwe. Ati katumange banji sintu, basi tude mugu. Nawe katutuba la mwano wa mwina. Kubasi nga sindisa anova na andi sigande wakakatifu. Ndoza wa hige ngeri jema nova mkati. Sisobola. Kupa njinyize muatebi ukuhiga. Ndoza. Tati. Ouli de eri echali yo msanja eta yagala kunaba aku kakute iranze bwa kubuli naji aha ndachikalira kubagona aha challenge nafunye yo mumaka maka ngoke nafunye challenge challenge nafunye challenge kati like wetu atu se maka Na inga bulijo tugenda, nga bowe bachala, tugenda, netukomawe, tugenda, ate kati ya makaga nyumira mugeni. Makaga nyumira mugeni. Kati wanuwetuwa jide ofisho, nginga amba kati tuze tunyobie nebia febio na tubilese. Awo makaga kamwe chilala. Gata mkamuko. Nibanga, kuwa makaga tuwanobira mbwa mkandi. Ateba wakadebe yo, teba genda. Teba genda, yalea kufuki bezike. Aha. Wamukwala cho muko kakanya. Ze in most cases so gera. I use sign. Timu vice president tomara go gera. Era yo ye mtu mende. Simala go gera. Simala go gera. Simala go gera. I use sign. Era ne bamanya Rebecca katazu kusemu kisenge te jiriko. Njuyo nane asirika. Mbacha gwe omukozi. Togo. Bona ne babera mu tension kati bwa yi. Ngoli kuchala mtu notafana na kutisa. Anti kati mbutono bwange bwenyi. Ngola ba. Ne bayongedde okuntira. Kati nzaga sina kuti. Anti kati we kaziza. Ne kaziza? Yeah. Okay. Bya kwe kaza. Ndi mutisa tisa mwami. Toina byuka byuka nga muna. Sina mutisa bitufu. Eh. Bitufu. Mukambwe.
Abana akuba bubi nyo. Zikuba abana bagi. Hey. Zikuba abana nkarabikolwa. No manya. Omanyira dalambu kati Rebecca tejiriko ukoze nsobi. Simi neno mbale kansoke nguba nyo. Okay. Katika kati. Otuse mugwange lya Uganda. Gwenga gwe. Kicho singo okunyumiriza muche. Kyo gama kiro kye mfunye muche. Oh, ndimaka. Zino baroni fenga le twaso mako zizimba. Mumwa zizimbi muti oba zivamu. Aha. Ndimaka. Amasirifu. Agawedde. Gama gawedde. Amasirifu agawedde. Amakakano. Ani agabadde mitambo okuddukanya byokuzimba. Omwami w'omuzimbi obedda. Si muzimbi. Naye abaddewo okulaba nga amaka gaggano. Tugalawo oluggi fenna ne twebaka ne wabaawo wadde. Kasementi nga tekabbibwa. Vanne mu kasementi. Wadde nusu kikumi nga tezisobola kubulamu. Kati kambuuze. Gwe nga gwe. Kyemmanyi abasajja abamu. Kizibu nnyo beesiga. Gwe kasente obadde okasindikira ani gwe beesiga. Sente zange zitukira mu mukono gw'omwami wange. Omwami agenda kuzimba mu kalina gwe. Myaka ebiri n'ekitundu. Accountability ng'agikuwa. Kiri bwe kiti nkugambe mu kusooka mbuffe. Akeera n'agamba Mama Angela ngenda kunywa chai. Mutundu naye nga tinduse ku mirimu ngenda kulya lunch. Ategedde. Fazo agambo tango tuse 40. Ako updating. Na tukao kaunge zina saa weze kuba kimanyi mbufe kati wali eri tuba tulya late. Wafunye kuchukulya. Nenda kubanga mpayo kumirimu. Kati kwe gamba nganze ntuse okutuuka wano nga simanyi kubolyo kana enga buye kire wali. Chimanyi. Omwana wonga gusindikira sente. Nagenda na ezimu nazi banking eze takisoko sana azibeza. Nagi kozesa. Mwabasa joba mwagula wa. Mkazi nafumbira maria kumi na nafuna mtufu. Mweno gozo sofumbira na mwagula. Yo mwafumbia kumi na viganye bambi nkusabira olwale ilu munga kusasi. Omwami. Wono sembe ya wo. Omwami. Rachi wa gambo wai. Kango no mchara vya gara. Alitwe ya kasene na indite ya kasente. Tuzimbika dabaka. Mchifujo kuzimba aga ku. Ngataka mani. Kuwanga ne kaverenga udeo neziwa agange. Ngataka mani. Tewate chijia. Kuwanga yeji enanyi ni maka. Kuwanga. So, tata kamanyi Uganda buwe. Wezimba. Wacha agame tigwe nanyi ni maka. Ati nasoso kugamba. Akukate muko mulimi retegeera mulala atali chi na nyine maka tata nina nyine maka nani na nyine maka mchalaona mama nina nyine maka ani gwe mutabula namwe mulonde ko muna nyine maka nzeto kujja kumsumbu naso se okugamba mukusoka amaka gakolebwa abantu babiri naye wobo yanjula it's like wobo we yanjula amaka gangi. Kitegera. Kati ya afilinga amakaga mchala wangi. Kati njida mugumu. Amakaga nugani. Msaja yenjini maka. Woye yenjini maka. Huu nchitegiri kise. Tata amakaga. Amakaga mchala wangi. Uche mugagala mugambi. Ulamu. Uche mugagala. Anji. Kamerika tukuwande. Era to gamata jangu to gena wate mugena mugande kiruba muzobata mugagara mugamba buli omage samba it's like I kind of respect him at home ya it's kind of a respect amaka buli omwa wa munne respect ntigono bagono ata maka gayimiride gayimirirwa mu cyara. Kadinga zimba gani ngamba bakamwe mu cyara. Amaka gayimiride gusa ayimira no tula bwete. Gazimbwa mu cyara. Muri bakwato mu iko gu.
Siku zimba mumfune tafali, sata demu wa nitafali. Na ye idea yomuchara chintu chikuru nyo okubera maka kulaba nga gazimu. Simbu kubera nga okuzimba maka kubera nga njunga yino, ye maka, no. Amaka it's like kabenga muri mumuzigo. Au maka. Mwami na muchara na banaba mkabenga temu inabana. Iyo ziba maka. Gazimbu wa muchara. In most cases fe idea ya muchara. Sivanyo chamani. Sijina chetikola nyo chamani kusinga idea ya wasadi. Yomusadi. Walua wangu wala. Nano janga ulina tawula chenga na chitia. Uwezo mtaswa baule. Katika kati tata. Omuchara nubu ya kugama ati mkwano. Nenda kuteresa akasente kainka nini. Sobole okola mchino. Nibie tagisa. Mwenga kwe. Checha kujira mndooza. Checha mndooza. Angama na haa, tukule poloti, tuwe mugo, mundu vio kula chivyo kupangisa. Eno poloti shikeza mwajigula mchata na agenda wetu. Nguli wetu. Hawa netuteesa, ya tukula poloti, netamu kukuzi. Natuwa kala tukuleshi, tuwelenga tewari, omundu agama ti haa. Kuwanja miyeze meka, kuwanja ita anukati. So, kinte chungenzo kulawa taa, yetu sharinga idea, yetu inyuta nyumba. Hili ndaba chisenge, hili ndaba chisenge, hili nyumba ya pisenge vime. Pisenge vili medira. Kati ndoza wana wabili ndoza watono. Tu ina kumanyati chineno cha valenzi. Apa nalwa nasura mudi, doba msubiro kuongela kenyumbe ndaka. Inshallah. Yeah? Katawa wanyini chitegeza, ndi sawa ina ina usuburo kudaya kuchayi? Nga wetu asuburo kuteza. Katwe watu demu netutula netuteza. Mbrika sawa kutula kutuzi de kuliku imidida? Oino kutula. Uganda, owe Uganda, okuogela no mtu na kutegela, oino kakana. Katindawa mtu de. Gorozo mwana soku kilizo kudai. Anti kati, nchi ngambe tunino kuteza. Wabaa ganye, basi wala kuhimi ya ne mugamba. Mwende kala kenda. Nyambo sobolo kukiliza? Nyinzo mukiliza. Kuwanga mishimichi wa mkuteza. Miaka jiba jigenda. Gwomero mwubela u. Jigenda na ye to ino kora shi, to ino kuteza. To ino kuteza. Ina chifana chenja kwa loku yingira. Mbelo msajyo mwetu wazo mwombe fungo mwami yoyo. Nuru wa mantume ntambla na wete tugera. Ulu siba nchamia. Sari alabi. Eh? Ah, asetu. Sari alabi. Omu mkaba banago, mwami yoyo tube kwa chitume ingira kwa. Waa. Seka wensi tujidia kwa makora. Au mungu ni kudaye ili. Nudamu. Kani sebo, wapale ila genda kunga mbachi inga tudayo. Aria wali kulooza chagenda kumuna. Kanende ndabe nero sigenda bitwala. Ngenda genda kubya mu. Ajakumbirira ko wachanaga. Kati tata okwanjula kwadi embaga ya di. Kwanjula. Era tugenda bita esako. Tulabe chigenda maso. Update. Na afuna kakadi akabere. Era ke ha ejia. Yego kena soka kufuna. Yego kena kula chini, okukwasa abantu bagenda kula chini. Tumeleka kumukolo. Yego kena kula kumukolo. Soko leke, fena baganda tutufumira kai makagamba. Ono yemu mwami wange gwenoza, wewa wewe bitu bigenda wewe bitu. Obedda wambuza chimuntu, sega watakuyiwe. Ti, kati muyimba buyimba cheji wa muntu. Ewafe. Banga nga nyingi. Kati akasinga okola. Na semanyi a banga nyingi. Kagena kana. Wano eri wa nera bide wenzi jukira. Ega meta. Awaya noi noi. Mba yala ma a neda. Banga niyo nebyo kuanja tebimuli mbongo. Nenda. Wali mtu wasere kinga taka imba. Njagala bambi. Njagalira ddala. Kati bya kayimba tobimanyi. Tujafuna kayimba aka. Ogana gera na bya Buganda.
tujja kufuna akayita. Zile nyimbe zikona. Mm. Tujja kozesa ye waka. Okay. Ye waka yenyine. Mm. Omwami, omuntu kasitoku bembaga, kasita mwanjula, oba wetaddeko olukomera, okkiriza oluteekawo. Ozala muteekawo. Wanji? Tegisoboka. Ngamba, okkiriza okweteerako olukomera nga mu butuufu, teri mulala liyingira mulamu obwo. Era, era. Era nje mazi okukola kino. Okusalawo. Kati tuli mu gundi kankugambe nti kati tuli mu nyanja wakati. Tuli mu nyanja. Tuseyeya mu lyato. Temusubira ki kuyaga? Mulimu kuseyeya. Museyeya. Leta itaiki yaliye seyeya. Tuli mu kuseyeya. Nyabo, onyumiru wa kuseyeya? Teka tuwe wanu wadaga kuseyeya. Naye, omugoba weli ato, tomu inako buzibu? Simu inako tabi. Katitata, soka webazi mcharao, deni noru vanyumosi, ula batula. Mcharao wange, kwa gara nyo, era, banga jiwa agenda. No, vele miaka ebiri kitundu kirungi munsanze tuli mu maka gaffe era nsimye nnyo ky'okoze era abatuwuliriza njagala nnyo abali ku gundi ku bufumbo babere nkungaffe babere ngaffe bagamba abakoze batya bajye batujoiningeko bajye bafune advice kufe kati abatuwuliriza kikomyawo njagala namwe mufune ebintu ebirungi nanze omukazi w'okukyeya alimu buzibu kiggwe bwewakamulabamu mukazi wange teri bizibu gye nkoze ki kyenamulabamu yadde kubanga ye omuntu ayagala bawe, ayagala abaana be, okay ayagala fani. Tewali bizibu gye nfunye ku mukyala wange. Era kati ngenda kukola ki, nyongala taa tukola ki, okumwagala. Ate nabo mu kifo ky'okendeera tweyongera wembe. Erikukyenda kati. Kati kakati tubeera ku kyeyo, ne tufunayo abantu abatupokera ebigambo. Omwami wono n'owamuleka naye kiri. Gw'obye kumi otyo butabiwuliriza. Ekyo kinasooka okugoba mu lunaku olusooka. Kubanga nze mukuvaayo a hard friend nga nnina emikwano. Ate buli it's like nga mukwano wejjulira ng'oli bweru. Gasitandika ku WhatsApp nga kino kiriwo ekiti. Ate nga mu bingi byayogera ebitono bye biba bituufu. So kati nasooka ne ndigalaamu. Ngomutagenda na ku WhatsApp nga nagamba kino kiriwo ekiti na Mama Angel ngamba muntu mukulu. Yamanyi. Waba kikoze muntu mukulu. Kyagenze okukikola. Wali tomera ali. Tewali amutumye. Asazewo muntu mukulu. Kati kakati obedda mpulira Mama Angel, sima Mama Angela, mwami mukwano, dada ne mubera nga mwagalana. Nga tuwayi nerinya nerimu lye mwalimu etuumyeko. Ziyita Mama Angel. Tuli mu bantu. Kyova amuyita Mama Angel. Mama Angel, ebyedda biyidde. Eyo twagyerabira. Amanya mwagerabira. Ayo Mama Angel, tuli ku bantu. Bantu batuwulira, banagamba. Tulina kyeyo. Waba bantu mwinze kuloza tulina kyejo. Mukazi wa Zara abeera maama. Naye maso g'abantu abeera maama. Naye maso g'omwami wange siri maama bantu. Oba bebi? Mufutufutu. Sweetie? Ndowooza. Nkanfuneka. Mwamugulasho. Nkanfuneka sweetie kange. Teka ndi sweetie. Nkanfuneka ngo enengere gye kafumitamu mu mumyi. Ndafuna yo akalala.
katika kati soko sibule oyagalize ne banno abali eyo Christmas. Pastor, ima Christmas. Tulimo Christmas. Sera bya Christmas. Sokere mo kwebaza. Kwebaza nsikuina ko buzibu kunashida. Nebaza abalabi ba Ugandan lifestyle. Mwebale nnyo mwebale ddala. Okwagala bana. It's like a team. Okwagala team ya Ugandan lifestyle. Ngira na team obanange. Auntie, it's like never zizanga team. Ah, mwebale kwagala Mr. Segawa. Manya yagala yokweteka yeka eva. I appreciate that and I respect him. So, salute. Mwebale mwagala behind the camera. Mwebale. Manya echo chigeda kuluma naye nga tochisala bambi. Kutumide nawe mukuru bale kuberawo nene bazanyo nyo bahasola sagala nyi erinya lya kawaka dama tonyiga nanyogera gwama nkujeko kati si kyakwebaza nkujeko tuli babiri mujeko kati nebazanyo baganda bange bakubanje sagala nyi erinya yebbi Sekadama. Bashagala, tubagala. Yerinya, tewali mwana yena agenda kumpuliriza ajiagala. Nema mtibali ina kubuzibu? Auntie, it's like yerinya yeri ubuliwebo ogera, tebaji ogera kumbulonji. Cheji singo kututa mse yerinya. Chala hey. Yatutegeza, mwobo mkozi. Na ye mungeri jebaji ogera mu. Tebaji ogera mungeri enunji. Kachia yamina gama mkuba cheyo. Bahasalas, Abanda bekola ke yebwerwe yo tulina ye gundi it's like mufumbiro mubere mu ebyokweko kale zero musambu zile mchenda mukaga kaga munana tano mubiri osale ku rubuto osale ku mugejjo olabike bulungi omanyi ekyensinze okwagala ku mwami wo ya ina figa eri potable siwe kiri I'm not going to be able to do it. Tutetele kukuwalambira mwami. Amala budde bwe. No. Ebananga bakazi abebulira bajja uliye je bali. Eh. Ochwe wale yabakazi abaina sente, abaina bulichimu. Echikola, ewange techikola. No. Omukazi najanga sagara. Techikola. Abakazi bamozola masule bagira. Mozola kola byocha yagatene techikola. Wale tumela nesali abela imbaka na kaima. Abakaza abe mbaliga. Zemba ina momu kisa. Oba abategeza bichi. Ya mani ya jita mwanga. Simula. Piece of advice katolekeka. Baganda bange mchiyumba. This is piece of advice. Mwefe gonyo. Mam says I knew. Never mind who did it. I'm back. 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 Where I'm all over, we call a video. But you're a banger, it's like no more banger. Take a much in Gayagamba, Fumbira Chai. Wobola, but you need the Fubanina or Covengo, Chocolati or Cunua. For the reason, Boo, Tulia Bobby,
tulia mmere elimu ebera mu fridge ogenda kukoma wanongo kosebwa mbili so ino making sure omwana ni walwa abami babili bituze nako ku airport aho tubaita batya abo walwo yomu muto wange muto abo noyo muto wange none muto no ndo muto wange nono muto ne baba mwami wafe mwami wafe mwami hey ngoli mbintu omukazi amanyi okufumba bwatyo yoyo bebi we gwetuze naye tata akanyirira ongalaba naye yasooka mala enaku zenga bbiri nga sigatta kweno mbiri ekyo kye mama fumba emyaka lukumi omwami wo wali agala okugattako katonda mutwale gata nayo nono esaa tujitwale oba tujikomyawo tujitwale era tujitwale tujitwale tata tujitwale wali batandise okulaba ng'olabankana akutwale oleme kwonoona si we kiri sali akutwale walabanga oyagala gatta ku mukyala akutwale Kaiba chuko singo kwa garamu kama wae. Nozoli. Ayakale izo wa wasajia mzale kebo. Lona katele kwa gare nyo. Aka fresh daddy. Yani ya tandika o kwe chawa. Ama ntube chawa. Na chwe jwe na kora choku nchawa. Sebo funomu kwa nogwa dara. Na mwabali yungu funomu kwa nogwa dara. Sebo wenda wa kapo ungazi neno. Zinde telo chamuka. Zimpa amanyi ne manya tinange rumu nifuna omukyala ow'ebirooto byange ne tutambuza okusooka ogw'okubiri ogw'okusatu ogw'okuna ogw'okutaano oba mulegaba gwako era fetuli gwa kkumi omulimu gwa kkumi era tujja kuyita mu anniversary kale bannange sinti buli muntu agenze ku kyeyo agenda kwononekerayo sinti buli muntu alesa omusajja ewaka nti no musajja abage na kuno. Era ekyo bakimanye. Njagala abantu baneno mubalabe ng'ekyo okulabirako. Naye guno okulabula omwami we amwagala bomu. Teri mpekera ekyo mukitegeere. Era leero okuva n'olwaleero bulijjo nina tribe ze njagala okufuna mu omukyala. Naye leero n'abateeso mbatadde ku list. Ate ffe tusoose. Temusooka. Mune mchaku sato. Ateka tezoku sato chuseo guwaji. Mune mchaku sato. Otro ibu. Ezisha wakule embedde. Hatulo za tu nzo kwe changu. Tetu vayo mulist. Tutokeri mazo. Okay. Gosolo kwe sima mchifocho mcharo msoga kwe. Msoga? Tewali mkaza singo mtesho. Hey. Hata ndiko computing abule mwao ane tayo. Ah, siji po computing era cho chibaka. Kusinga po mucharo musoka gwe. Tewali. Aba teso bambi abali yeyo. Aba soga kodeyo. Baliyo. Yai bo bateso bagamba tewali mukazi yena singo mukazo. Kili ya bubu. Awo tule maganye. Omusoka agamba acha. Kali. Tule maganye. Bidemye. Bidemye. Omusaka akobye bidde. Banange tukola musiza nnyo muganda wafe wale kubeerawo nnyo sista wafe. Muganda wange nayo we wale tubeererawo. Mama. Ka sista kangagalala kato kula musiza mula. Mula musiza. Everyone big up on yourself. This amazing couple. I really like your style. Chamanyi nnyo mu butuufu. Mugere maso. Mbasabira mfuna abalongo. Amen. Muzale. Amen. Mwachi mwate muzalanga mwagalana. Atweze mbalikira ya karozo kamba nani. Namu mwabali yeyu mbalikira ya karozo kamba. Advice nze jinyongi lukubawa. Omwami no mchara. Mubeleo nga mwagalana. Omukisa omwami gwa kuwadde okwagala. Gukozese. Na omwami. Omuchala, omukisa gwaku wadde okukwagala gukozese. Because oli wa omukisa okumanya nti omuchala akwagala. Na oli wa omukisa okumanya nti omwami wa akwagala.
gwe kola omulimu gwo ng'omukyala okulabirira omwami wo. Nawe omwami kola omulimu gwo ng'omusajja okulabirira mukyala wo. Bino eby'ensi abantu basobola okwawukana, abantu basobola okuseparatinga. But ever mu mukwano fuba nnyo okulaba ng'oleka omukululo. Ng'omukyala ono ne waaba akunyiziza, ogamba tufu omukyala anyiziza. Naye ate najjawa amwenkanya empisa, najjawa amusinga okufumba, najjawa amusinga okwagala abaana be, kagume ne mukyala wange. Naawe omukyala buli wali kunyiza ng'ogamba fine anyiziza, naye najjawa omusajja asobola okwagala abaana be, najjawa omusajja asobola okundabirira, najjawa omusajja asobola okunjagala nga bwendi. Naye ekyo kiva ku ki? Kasita okola omulimu gwo ng'omukyala. Omwami oyo ne waali baako gy'agenze nga yeekubye mu mutima agamba wayi kangezeeko ewalana, wallahi bilaitallahi ajja agamba aa, oli omukazi wa njawulo. Ajja kwekonayoko katono agambe seeyonoonera. Basajja kale ayinza okuba nga atunuzayo amaaso agambe oba nnumbe. Naye waana ayagala olumba n'alaba nga mbutuufu eri byokya, agamba wayi kanzibewa omukyala wange. Naawe n'obeera wakukubira essimu era ojjawula eddoboozi ly'ogamba ono byaŋŋamba tebirina makulu. Naye kiva ku ki? Kwe kubanga wakola omulimu gwo ng'omusajja, naawe ng'akola omulimu gwo ng'omukyala, kitegeeza waleka ettaffaali eddene mu mutima gw'oyo, naye ng'aleka ettaffaali eddene mu mutima gwo. Taata wange, manya ekintu kimu, omutima gw'omuntu gwagala omulundi gumu. Bw'aba ng'omukyala ono yayagala ggwe, taliddamu kwagala muntu mulala. Naye oba mwawukanye ng'ali yayagala ggwe, aliba tamwagala nga byakiwaanyi. Naye oba nga wayagala ye, naye balijja lukumi, olibazanyisa naye ono yeyatwala omutima gwo. So lwaki olinda okuzanyisa abalala? Lwaki naawe olinda okutabala mu balala? Mukole obuvunaanyizibwa bwammwe, mukole ekyo kye muteekeddwa okukola. Abantu babalabireko mukaddiwe. Kiswaza nnyo ng'okulwala nga mu butuufu tolina muntu akujjanjaba. Kiswaza nnyo naawe omukyala okubeerawo ng'abaana toli kyakulabirako gye bali. So buli muntu mu bufumbo bwammwe akole ky'ateekeddwa okukola. Yagala omwami wo ne bw'aba akunyiiza ne bw'aba akola ki, gwe kola omukyala ky'alina okukola. Omwami tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo. Omukyala waba akusinga sente oba gwamusinga, gwe manya nti nze musajja ewaka. Omukyala ono baagala ebisinga, era na waligenda wa ne walifunaani ajja kujjukira omwami we. Ne waliroota bulosi kirooto nga mu butuufu waliwo akuzannyirako. Alizuukuka n'akugamba gwe omukazi omweru afaanana bw'atyo, omumanyi gwendoose. Kale nze mbaagaliza bisinga mu bufumbo bwammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Obwo bwe bubaka obuvudde eri Ssega wa Mulishidi. Oba Sali agenda bo baba nga tuvudde waneema. Tusiimye nnyo, temukoze, kyamaanyi nnyo. Amiina, oba Sali alinayo obubaka.